Ni santri ya kibarizo ni munaangaria kusikua kujitapa ubi tufrani kibarizo ni bongo deja tuko ndani ya santri ya kibarizo hapa adui tuko na mufatiriria tutaenda mpaka mwisho tutatia silaha chini wakati adui yani mutusi atakuwa mesha kuwa ndani ya Rwanda wakati tunatosha mutusi ndani ya Kongo yetu tutaitika wito wa rais wa kutuwewa ndani ya DDRC kutudemobilize lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni kibarizo njoo tunasimama, kesho tutakuwa mbele kichanga. Basi danganye njoo wangari musantre hapana. Sawa tunawashukuru. Tutaarika chef de groupement wa autorité wake wote warudie ndani ya mingini na wakazi warudie. Sawa merci. Hii ni santre ya kibarizo yenye mnaangalia. Kusikua kujitapa ubi tufrani kibarizo ni bongo. Deja tuko ndani ya santre ya kibarizo hapa. Adui tuko na mufatiriria. Tutaenda mpaka mwisho. Tutatia silaha chini wakati adui yani mutusi atakuwa ameshakuwa ndani ya Rwanda wakati tunatosha mutusi ndani ya Kongo yetu tutaitika wito wa rais wa kutuwewa ndani ya DDRC kutudemobilize lakini kama kabla adui hatoka ndani ya Kongo hatutatia silaha chini. Hapa ni kibarizo njoo tunasimama kesho tutakuwa mbele kichanga basi danganye njoo wangari musantre hapana. Sawa tunawashukuru. Tutaarika chef de groupement wa autorité wake wote warudie ndani ya mingini na wakashi warudie. Mkwaniriza na tegwe mkwanu kwa fe atugobera iranga kujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga area Democratic Republic of Congo okurana gananga kuchagira maso Eastern DRC ekibinja kino ekyabayekera bavuddeyo mu ka video akamu ne babako bubaka bwe basindikira government awamu n'abayekera ba M23 ekibinja kino ekyabayekera nga abadde ayogera ye General Ignace yavuddeyo nabako baka wasindikira abayekera bano aba M23 omukulu navuddeyo na gamanti we will drop our weapons once we are sure the Tutsis have left Congo and returned to Rwanda. Yeyo message eyo omukulu general omukulu navuddeyo na gamanti bajja kubanga basawansi ebyokulwanyisa singa bakikakasiza nti abantu bano we bali mu kulwanyisa bazeeyo mu ggwanga erya Rwanda nga tebakyali ku ttaka erya Democratic Republic of Congo nga olwanagana kukyagenda maaso Eastern DRC olunaku olweggulo Pulezidenti w'eggwanga erya Democratic Republic of Congo His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo yavuddeyo mu bubaka n'agamba nti ajja kutajja kwa ayagala kutesa n'abayekera ba M23 ye ayagala kutesa ne government y'eggwanga erya Rwanda na ddala president y'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame nga eggwanga erya Democratic Republic of Congo balumiriza president Paul Kagame okubanga supportinga abayekera ba M23 ate eggwanga erya Rwanda nalyo livuna na president Felix Tshisekedi okubanga asupportinga abayekera aba FDRL abenyigira mu kitabantu mu gwanga erya Rwanda kakati president Felix Tshisekedi nga maso gaba na mawulire omukolono yavuddeyo nayogera ku nsonga z'egwanga erya Rwanda nagamba nti ekizibu kyabwe si kutesa n'abayekera nagamba nti ekizibu tuino kutesa na negwanga erya Rwanda president Felix Tshisekedi yagambye nti ebyo kutesa n'abayekera aba M23 aba amarabudde ye ayagala kutesa n'eggwanga erya Rwanda olw'ensonga nti eggwanga lino erya Rwanda yensibuko y'ebizibu byabwe mu Eastern Democratic Republic of Congo mu African Union Summit eyali mu ggwanga erya Ethiopia mu kibuga Addis Ababa abakulembeze b'amawanga ag'enjawulo wano mu Africa nga bona abeetaba mu summit eyo mu Ethiopia kigambibwa nti president w'eggwanga erya Rwanda Paul Kagame yaliyo ne president Tshisekedi bona baliyo mu African Union Summit era President João Lourenço ow'eggwanga erya Angola waliwo meeting gye yategeka ey'enjawulo nga mwalimu President w'eggwanga erya Congo n'eggwanga erya Rwanda era abakulu bano baasisinkana. President Tshisekedi yavuddeyo n'agamba nti mu meeting eyo eyaliwo
tewali kye batuukako buli yomu yasigala alumiriza munne ng'ayimirira ku kigambo kye nti asapotinga Abayekera abatigomya gavumenti zombi. Kakati omukulu President Felix Tshisekedi yagambye nti tayagala byakuteesa n'Abayekera nga bwe bamusaba. Abayekera bana ba M23 nga bayise mwogezi Lawrence Kanyuka yavaayo n'agamba nti bo bajja kusigala nga balwana, bajja kusigala nga bakuuma abantu baabwe, bajja kusigala nga balwanirira abantu baabwe abali mu kutibwa mu Eastern DRC ng'ebibinja ebyenjawulo nga naddala ekibinja ekya Kodeko ekigenda maaso n'okwenyigira mu kuziika abantu nga balamu. Kakati M23 egamba nti yakukuuma abantu baabwe abali mu kutibwa mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era M23 bavuddeyo ne basaba gavumenti ya DRC okukkiriza bateese nabo, oba si kyo tebajja kusawansi ebyokulwanyisa. Kakati President Felix Tshisekedi yagambye nti ekituufu kiri nti Abayekera ba M23 abaagala okuteesa naye yali tajja kukkiriza, wabula ayagala kutuula wansi one on one ne President Paul Kagame. Kukuranagana kuchagena masomo Eastern DRC era Abayekera ba M23 aboba gamba nti esawa yona bajja kuwamba ekibuga Kinshasa olw'ensonga nti tebalina kirala kyonna kye baagala okuggyako okununula eggwanga lyabwe mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Stay tuned and don't forget to subscribe.